Oluvanyuma lw'okubwatuka okutuuseewo mu kibuga Kampala, oluvanyuma lw'okubwatuka okutuuseewo mu kibuga Kampala, era kitebelezebwa okuba nti bino ebibwatukire bituuseewo zibadde bbomu ku saidi ya CPS ne saidi ya Parliament. Amawole gadde gatandise okusatulitinga nga galaga nti waliwo bbomu eyokusatu ebwatuse wali mu katale ke Nakasero. Amawole era ku mukutu gakya trendinga, wabula njagala kukakasa nti obwo bulimba. Abantu abatandise okugamba nti waliwo bbomu eyokusatu ebwatukidde wali mu katale ke Nakasero, ebyo bya bulimba. Wabula sofa getweyongedde kufuna ku kubwatuka okutuuseewo mu kibuga Kampala, kigambibwa nti essaawa zino ekiriwo bakategerako abantu musanvu abafiiridde mu kubwatuka kuno. Abantu musanvu sofa bye bakategera nti bano bye bakafiiriddemu. Ebyo bakafiiriddemu kiragira dda nti okubwatuka kuno kubadde kw'amaanyi. Wadde poliisi tenaba kuvaayo kutukakasa oba okubwatuka kuno zibadde bbomu. Tebana bakuvaayo kwogera ku kubwatuka okutuuseewo, naye tusuubira mu maaso kweyo poliisi egenda kuba etubuulira ensonga lwaki kuno kubwatuka kutuuseewo. Era essaawa zino we njogera ekiri mu kibuga Kampala, security eri tight, security eri tight nnyo. Ebitongole ebyebyokwerinda bijjudde wali mu kibuga Kampala, buli sonda yonna security eri tight. Era abantu abasinga essaawa zino bali mu kugalawo bizinesi zaabwe, bagezaako kulaba nti baddayo eka ng'obudde bukyali, kubanga embeera eri mu kibuga ya bunkenge. Era essaawa zino bannayuganda beebuuza ki ekigenda mu maaso, ki ekigenda mu maaso. Bannayuganda bafa mu ngeri etategerekeka, ebibwatukira bitukawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, ne beebuuza ki ekigenda mu maaso. Yensonga lwaki bannayuganda bagamba nti gavumenti erina okuvaayo esobole okuba nga etunnyonnyola lwaki abantu baffe bafa mu ngeri bw'etyo. Kubanga essaawa zino kakati gwe tebereezaamu abantu abafudde essaawa zino mu kibuga mu kubwatuka okutuuseewo, bafiiridde ki? Abantu abali innocent, abantu abatalina misango, abantu abakedde mu kibuga okulaba nti bayifunira kwa ssente bakole ku mirimu, naye era ab'enganda zaabwe bagenda kuwulira nti abantu baabwe bafiiridde mu kubwatuka okutuuseewo mu kibuga Kampala. Wabula iyo embeera bwetyo weeri, naye tetumanyi ki ekigenda mu maaso. Tuyingidde festive season, essaawa zino tuli mu festive season, era abantu abasinga bali mu bweralikirivu, abamu tebagala na kulinnya bbaasi kugenda mu byalo kuliirayo Christmas olw'embeera eriwo, naddala ku nsonga za security. Tebamanyi kigenda mu maaso, panic ya maanyi. Naye katulinde kubanga omukulembeze agenda kuba ayogera ku lunaku lwa Friday oba agenda kuba akona ku zino ensonga. Naye the bad news naffe bwe tukyali ku updatinga ku nsonga nga bwe ziri, tukyageza kukunganya ku information ku kubwatuka kuno okutuuseewo mu kibuga Kampala. Wekyolina okukola weekuumire ku mukutu The Buzz UG, kubanga wano wali information esinga ffe we tuli 24/7 tubeerawo okulaba ntukutuusaako amawulire.